Endobeso. Kukyenda mu 6.3 Tifama. Ekintobuli ky'omuziki. Endobeso. Hello. Sebo nkulamusiza. Sebo naye nkulamusiza. Bamusabye tebukozza Kadima Namanja ne Kabogoza oli ku Beat FM. Naye mukama wange ninamu obuzibu. Amanya go gwani? Bampita Roger mukulu mukama wange. Roger mutawaana ki? Mu mutawaana gwe nina munnaye. Nina girlfriend yange gwe njagala. Okay. Ku mutima gwange. Bamuyita Mildred. Okay. Naye tubaddengawo mu mbeera ya netwagala naye nga akasente tewali ng'ate bwe balina naye nga nze siina mulimu. Kati nga ndi mugezaako jja singa bw'obimanyi bw'oba nti tolina ssente omukazi gw'abeera amwegayirira. Nkaakati kiki? Obuzibu bwe nafunyemu obuzibu ne girlfriend wange oyo Mildred. Ye twafunidde obutakkaanya n'abadde njagala mulimu nange nsobole okweyimirizaawo ng'omusajja. Mpulira. Kati ng'ate siina we nsobola kujja mulimu naye nemba nga nina omuwala omulala gwe nakwanya ate nga okumukwana nga mpitidde mumukwana yasobola okunfunira ki? Omulimu. Ng'omuwala bamuyita ani? Bamuyita Shira Ssebo mukama wange. Wamukwanye ng'ekigendererwa kyo ŋŋambe ki? Ekigendererwa kyange nga mulimu naye nga gwe nsinga okwagala ye Mildred. Ye Mildred, aha kati buzibu ki? Obuzibu anti obuliwo kati Mildred n'owemukubira essimu takwata. Obuzibu nze kye mmanyi yawulidde nti ninayo omulala gwe njagala. Kyova wankuba essimu takwata, wakwata njijjako sibitegeera. Yabitegeera nti olinayo ono? Yabitegeera nti ninayo omulala. Okay. Kaakati oyagala tukuyambe ki? Mbadde nsaba tuddemu tukwatagane kubanga n'omulimu gwennyini naguvuddeko. Ensonga egunzigisaako nga njagala kuddamu kukwatagana ne Mildred kubanga munnange ye muntu gwe mpulira gwe njagala. Oyagala tumugambireko? Njagala muŋŋambireko tusobole okuba nga tuddingana. Omutima gwange guli eyo gy'ali era nsaba muŋŋambireko okuba nga akitegeera kubanga waatali mpulira obulamu tebutambula. Okay. Kale katumukubireko ogambye ye Mildred ye namba ye? Ye namba ye. Nkale webali nnyo munnaffe webalire ddala Roger. Kale mukama wange neyanze okunnyamba. Nkale. Tebangwa kwekwanyakwanya balala. Naye ebintu by'omukwano. Tumukwano mukwano. Si binyangu. Hello. Mildred. Wangi Ssebo. Oli otya mukwano? Nze ndi oli otya Ssebo? Gye tuli nnyabo. Ndi wano mu kigenze giteba mtabuli tebukozza Kadima Namanja ne Kabogoza oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Ndi ku Beat FM. Ye nnyabo oli ku radio mukwano oli otya? Buzibu ki oba? Wangi? Buzibu ki? Tewali mutawaana. Aha. Roger yatutumye. Roger? Roger boyfriend wo. Nze nga sinkyamujjukira oyo akyaliyo. Mukyala Mildred. Omukulu gwe bayita Roger omumanyi? Ndabika. Okay, kakati Roger atutumye nnyabo ng'ayagala kumusonyiwa alaajana. Aha, mpulira ssebo. Kakati ekiriwo Roger yafunamu okukemebwa n'ayagala omuwala omulala gwe bayita Shira. Naye we wabizuula ne kikuyisa bubi naye nga Shira ono yali tamwagala. Just engeri gye mwabeeranga naye nga takuwa ssente takola ki yali anoonya engeri yonna gy'afunamu omulimu. Shira n'ajja n'amubikka akawero ku maaso n'amugamba agenda mufunira omulimu baagalane biki biki n'ebirala naye nga yali tamwagala. Wabula yali ayagala mulimu. Ate gwe n'obizuula n'omukyawa n'omweyisizaako bubi naye nga kyekyo ekyamukozesa ekyo mukwano. Yali anoonya ssente naawe akusanyuse. Sooka olindeko naye musabyeko ansanyuse. Wangi? Naye musabyeko ansanyuse. Ii gwe wali oyagala ki gwe wali toyagala akusanyuse? Ndako namugamba nti ssente zimpeddeko afune zampa. Gwe buli kaseera yandibadde awo nga gw'omuwa ng'omusajja. Obuzibu yabujja wanze namugamba kwaki mpayo omulabirira. Nze gw'olaba nali mulabirira oyo nga sirina kimmenya. Okiwulira okuva kapala ak'omunda okulya emmere ne rent. Ompulira ssebo mukama? Nkuwulira nnyabo. Nga ne ku nnaku enkulu erituuka Christmas, nkwata ssente nempakira nentwala ewaabwe. Okiwulira n'emmere yonna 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 ne mba nga mmuliisa, naye ssebo ye yasalawo kunsasulamu ki kufuna bawala, ate ampolezanga simanyi yayagala okunsanyusa. Ssente zaali zimpeddeko. Mildred, omusajja ye nga yali afiiringa nga tajjudde. Ani yali amugambye nti wa kitundu? Nedda, si nti wali omugambyeko nti wa kitundu, naye just gwe okiwulira buwulizi, naye kati tulasaba kumusonyiwa. Kale mukoze bulungi ne munkubira. By the way, mumugambe ennyabo nze sikyalina budde bwe. Wabula ate kyenzudde, abaavu temwagalika. Ate tetwagalika tutya? N'olw'ensonga eyo ennyabo nze nafuna dde omwana w'omugagga. Okiwulira, njagala mugagga munnange ngezeeko ndabe, kuba abaavu mbagezezaako tebalina kye bakoze. Nedda, ate gundi awo oba olimbyemu mukwano Mildred. Ye bannange onkubidde na mu kaseera katuufu. Mugambe ennyabo asasule ssente za Anti Mega. Anti Mega yaliwa nnyabo? Ye landlord. Gy'asula? Gy'asula. Ezaaki? Ez'ennyumba bamubanja. Okiwulira, landlord yakubidde nze gamba batubanja omwezi oguwedde. Okiwulira? Mpulira. Ankubira amasimu gye sisobola mukwata. Of course kati mulyose mwe ne munkubira, kati muntuusize obubaka bumugambe landlord yakubira ayagala ssente azimumpeere. Mildred, ogenze wala. Obadde oyagala nkomewa? Si kukoma oba kuddawa, naye wandisonyiye. Balira bwe munkubidde nina byenkola, ndi mukutegekera hani wange ekyeggulo, n'olwekyo muwere bulungi mweraba. Maama nyabo tebaggwa. Kamulumye namayanja nedda kisuse ekinnaba baaba wamaguma tunoonye sente za ha. Ngudde kamotoka akali mu kwesukunda, simanyi oba senga bizo bazinkyamu zifunye mu ssooko oba mulimu ejjaddu. Mwe mukola ki mu motoka? Laba omusajja wuli afubutuse, gwekomawo. Aha, kati gwe nnyabo engeri okajja ogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo. Ono omuvubuka musinkanye muti? Mbadde ndiko ono omuvubuka nankubira essimu. N'akugamba ki? N'aŋŋamba apaakinze wali nga ku geeti ewaffe. Ko gwe? Ne nzija. Kati bw'ozze n'okola ki? N'avuga emmotoka n'asimbula. N'avuga emmotoka nga tomanyi gy'akutwala? Ne mugamba kati ontwalawo. Ko ye? Ti tugendako ku kafo akali ki akali safe kunyumyamu bunyumya naawe. Ekitegeeza mbadde mwebase naye direct? Mbadde seebase naye direct. Ndayira. Aga Katonda mu ggulu. Takikoze. Kati mbadde mukola ki? Just kankiyite nga bw'okola romancing. Kati njagala ombuulire, ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba? Nga tugenda kuziika eyo nanneesibako. Mubadde mulabagana oba nedda? Tulabagana. Ne mukola ki? Just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye. Kakati njagala ombuulire amazima, omusajja wenzijidde afubutuse emisinde abadde akola ki? Abadde annebaseeko bw'ati. Atya? Bw'ati. Gwe ng'okola ki? Nga nzigyemu empale. Kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa, onfudde kaana akato. Kati ngenda kutwala ku poliisi direct. Yambala engoye zo tugende, kasaawa zino njambala engoye zo tugende. Nange nkitya. Kati ki kyotya? Oba mugenda tuteeka ku lediyo. Iye, nga lwaki sikutwalayo? Obudde buno obugenze oganye n'okuva gy'oli. Kati fuluma emmotoka tugende nkutwale ku poliisi. Tajja gwe nsaasira. Ngambye fuluma tugende. Taata, tugende ffenna wali. Otandise ogenda ku nsonga. Nze nkulabemu mundeke. Aya basi.